kulia gachaligana ku elanga biengendo kubanku tusa koye mchala manyiduwa nga nabiyo mkazi wan magi kaima ono naenga ya viriduwa ko tata we mfamfe enye nye nye nyo tata ono wa makaga wegabade awagulunga ya mbuka kumasira hao nembira nomba nengira hao ekasubi wale manyife studio feriwa na nangula vye ekasubi hao nga uyambuka wotu kumasiro awagulu hao awabode watila okutula mkayemba hao atuna yao nyumbe yao wansawe nene wabade abera elango naiva gamba mbu ebya muse sibura dewala wabula sukari bwabadde nali nabo wabula si COVID-19 eranga munnango ne bakende kera kutindi galugendo okwa wadde magi kaima bena namisinga sitirolesi nabasigadde awo ne mama nabalala okuba nga bawerekera omubiri gwa tata wawe ogendo okuba nga baguganzika atamanyi mwana muwala ono amanyiddwa nga magi kaima ye mukyala eyasinga okuyimbira obuyimba obwali obwamanyi ennyo eranga wali ye bali omukazi akeera nabbi omukazi nga akyali n'omukulu amanyiddwa nga pasta iga abiza eranga kigambibwa mbu y'omu kubali bakyala ba pastor Iga Abizayo lwakuba ate mu kufa kwa pastor Iga Abizayo ono bamufutula emisinde nga yagenda ne buge simufungize era nga kigambibwa ono yafunayo omusajja we omulala amanyiddwa nga pastor Siraje onaye mbu nga mufere ate nkulukule era ngo noenjogera akyate mexam mabega wa mitayimbwa Said Zeri ekitalya era nga munnange olwokuba muno bamugamba yafera obukadde billions nya okuva ku bantu nga basubiza nga agenda ba meetings omukulembeze gwanga nga basubiza nga agenda batwala ebweru abala basubiza agenda batwala kutaka ettukuvere Israel wegamba ensonga zikyali abeera zikyali mu kkooti era zino zaaviirako n'omukulu amanyiddwa nga Pastor Mondo Mugisha okubanga kati disaster nga yadduka dda mu ggwanga lyaki lya Uganda naye nga bannange twagala okugamba kitalo nnyo kitalo ddala eky'omukyala taata w'omukyala amanyiddwa nga Magi Kaima oba nabbi omukazi era nga munnange amaziga ya devizi maziga biwobe miranga na kulazirana wali ekasubi waggulu awo olw'oluvannyuma lw'okuba nga aviddwako omwagala waabwe awegenda okukolera omukisa guno okuyisaawo nina mukwano gwange amanyiddwa nga Hanning Karani naye aviddwako omukyala we naye njagala okuba nga akusabira mukama akuyise mukana akaseera one of my good friends my old friends naye njagala okuba nkusabira mukama akugumye mukana akaseera ate obirenga naawe bali mu self-isolation because mukyala yafudde COVID naye njagala okuba naye muyisaawo akaseera kano musabire mukama abirenga amugumya naye njagala nkulageko ku ggwe atamanyi Magi Kaima naye embeera nga yabadde wali mu maka gaabwe olabeko ku mbeera nga yabadde bwe tukumwongera kuba nkulaga amawuli amala mangi nyo naye nga twagala okugamba mwekuume nnyonyonyo mwambale masiki mubeere wala mwewe social distancing tokkiriza muntu kukyalira ne waba girlfriend ne waba boyfriend at least mukubire ka snap chicho ka selfie chicho omuweleze ensonga zinabere nga akola ki nga azitegeera.